mutusobera abantu abaana ba media tebafumbi bafumbiddwa bavaayo tebikola ndakika ntono nnyo abayabusedda amwe mubasabire gye emikisa emibi tujja fumbirwa tetuwangaale nebaza omwami wange bayirawe yebale kunkima waffe yebale nakuŋŋumira bayirayo omwami wange yalwawo ng'abuzibwa ebibuuzo ebiwera pisi tatu oyagala woko abs kati bange yagenda akibateekamu n'abagaba piisi tatu saawa sa piisi tatu nina piisi mutese wange nane tv mutujoga kale kati nga bampadde interview Ebonies yali eronkinga ku Freedom City kati ne baŋŋamba obukwakulizo obubuno wammanga toleeta omuntu mu kamera nga tetumumanyi kola interview ku basita bokka kati waliwo gayi gwe bayita Rigani Ntale nenzikirira wansi ne musanga ne mugamba what is demo saagadde kuswala eri naŋŋamba demo nti kwe kuleeta kyolaba kyonaasobola okukola wange hata bamubuliddwa omulaga konze muzeeyi ngomalamu amaanyi kati nze kyenayinsuubira genda soka atuweeyo tx soka tugende nga tuvimbye baserebu batuwe bulungi awaadi yanga mukwano linyo ali boda ku kkubo nange saajeema nenenya boda ntuuka nenekuba enfuufu ku red carpet mpitewo nenyingira munda ne bazisoma kati nza we nabuukira n'awaadi za Uganda ntima baziteeka mu ssente peace olugendo lwa peace banayiddwa olubadde luwanvu lunyumidde nnyo nze ate lunkuteko naye peace agenda tubuulira ayingira atya media peace oyingira otya media nagiyingira kaŋŋambe nti ndi proud of her nagirabira ku Sherry nengijoyining ate Sherry ate ali bikwatagana bitya Sherry before namanyira ku music awo nenyimba nasooka nzo manyini akayimba kenakulamu akayimba temukaza nalijjayo ku YouTube mulemu okunsekerera nali muyimbi bali naye nga nkikuba ddoboozi yange nkyayina nesaagala kale kulya ssente nnyingi ndi ez'omu music ez'omu TV anyway tulwanye bannange nayimba nabo nze nina akayimba kakadongo kamu kenakulabamu no, I was just in a living scene. Yeah, when I simba kadong come. I was just in Nigeria. By the way, your video, do I want to see this up on your video? Na kastanze nakola ogwange ndoza sayina malo nti kanerabe na yenze jukira nte video yampa sente kuba basaba bampire bayita na Sherry oyo akana kutambula nako twagala akantu nga kalinga kasheshe tukasemuko katuzanyire party west kati nze bwe najja sawe obudde obwo okuŋŋamba ensanvu nalaba nti bali bampadde obukadde butano nakwate kugesa agamba na Sherry yandiringirayo saga muga sente ngandaba nyingi ejjo kumusaba kekkulu akole so ebyo video naye abantu kyakuba tebagitegera nnyo abagitegera bagitegera kati nayina mukwano gwaffe yalinga family friend bamuyita Kamoga abasinga obungi bamulabako nnyo mu Cream Production yali gayi muwanvu kati ffe waka yajjanga nze bayirayo na mu entertainment bannewunyisanga bampulira muyita bro era nga bamugamba sister nga ewaka yange gye yali family friend kati ffe twali tumuyitanga muganda wange kati aba ali awanyumya ne brother wange olwo nkola ki naddayo wa brother wange Lusazi nga gyembeera aba abanyumya brother wange namugamba ne kati nensoka mugamba Kamoga nkulaba otero tambula ne Sherry ngolo Sherry akubya kulya kashi ne mugamba yagala olaba ku serebu oyo kage bomanyi engeri gye nali mujjukira n'ageeka mengo gakyantwala kande muganja yalaba ku Sherry kamugana nga Sherry just gwe wegala mulako bulabi kati engeri gye yali avuga n'avuga n'angamba leero nno ŋŋenda ko brother wange ne mugamba omukisa ŋŋende ne bro wange Kamuga ndabeko Sherry mulabako bulabi bagenda kunziza brother wange baali baganda bange tebaagala nnyo ntambule ne kati awujjukira nali nkuze nkulidde ddala nali nkuze n'angamba kale genda naye kumawo mangu kuba oyina okubeera ku dduuka brother wange yalina edduuka nga litunda firimu music twala tugende ngaera kunyiga wali obuyimba nga nze abuteekako nga mbunyumirwa kati ne tugenda ne Kamuga ne tugenda Makinde waliwo gundi yalinga oba ewayi bwe twabasanga
Sherry ne Thaddeus nemulabako omutima yegukaka naye mga wow I love you kyenasooka omuganga nkalawa nga mbadde nkalawa kwekashiyejeje nanyumira ne mugamba mbi nkulabyeko live akamuga ne muganzi kaka waleetaage kamengo asada kola bulungi nnyo Sherry nangamba thank you tekali kabi bambi ne kampa care ne bangamba n'okungamba tulye ne ngamba ngenda bali yakuna baserebu kale jukira nenda birako ne katumba akuba obulango nga ego afuse deserebu kasinayo baba mugambe kugamba nti oddeeka mmengo mbuddo mukama nyizo okukukolimira nga olw'amatu gali gati kati bwe twaddayo neza nenyumiza baba bumanyi tuva eri kati twadda kamoga nkuba enjiri nangamba okimanyi osobola oyimba kwanza ne wabula kamoga tokyasera ologa kati nyimba ki gwe ngomuli tokyewuliramu okukyewulira kyandibaddewo ku ssomero nalinanga zitalenti zange nayimbanga naye yasimbuka ku kyakiŋŋambe ne mugaa kamoga azuukuka weebase ekisooka music wa bbeeyi kati bwe twamaliriza nga Sherry nga twawukana nabo nga tubasibula nkamoga jja nkuba eyenjiri kati nga mugamba nyinza obutabisobola kati tayimu eyo daba katumba bwafuna ddiiru mujjukira gye bayita Diamond Production not Diamond Esembo eyo yali ya mizannyo but Diamond Production negwa throughout nebulirawo ddala kuba yali mba matini yangume negwira ddala yonna nevaawo kati katolubwama kimulumiriza nagayibandi yange yaggwawo bwetyo yali mba Rebecca Jingo bonna babeti mpologoma bangi wanze nawirako mbi yatandikiramu oba ne Eagles enkadde kati katolubwama afuna ekirota agamba ngenda kukola ki gizaawo mu bantu beyasooka olowoozaako abasobola ogimanejinga yayita Thaddeus Katumba kati bw'abayita Thaddeus Katumba bamugamba akola auditions z'abaana bajje ku stage bayimbe mu piece mwe nagendera naye mu kutufuna wali wabisima kamoga nangamba omanyi wano wetulina okuyitira oyimbe konze wa mu auditions namugane kamoga oli mutemu ngende nyimirire ntya ku stage nangamba yiya yakayimbako omuntu konna otuula oyimbe nesooka nzire wakababa Yensonga nemera kayimba bwenkaza musidi bwenkaze mabega nangamba kiki ekiri wano konze nkwata luno luyimba kuba ndwagala kumbe nkola practice watch bwe wakato baba utwaje tunamugamba tuluka kintu kyaffe ne kamoga kamoga amala mugamba peace era kamperekereko ngenda wo wakatolubwama nebuga baba bo bonna odda baserebu njagala kola ki kubalabako kumbe fe tulina ddiiru bwe natuuka twasanga bayise bangi nnyo kati nga baserebu bo tebayimba kuba bayoyo tebayimba baziza ziyoni tebayimba olwo embalabako bonna abatula mu kiholo kye kati ffe obwana obupya Mukama Katonda wange era bwe basoma erinnya lyange kuba naliteekako ku lupapula nabuyanga njagala kufuka nemugamba kamoga nedda yinza gwe bayise nti gwe ate ngolo mukisagala gutu yagala kudduka ayakota microphone najinyweza yo ngoma nyine bagikwata kamoga yamindaga naye basooka wonna balaba nasooka nempanika eddoboozi kati ekyanyaniriza baseka ekigundi nembembadde mpita mikwano gyange bashedi bonna baseka nawulyanga njagala kufuka mu mpale namba basese ekikumpaana nyimbya bulungi oba bubi kyesitategeera banjajinga kati bwe baseka katolubwama n'abuuza naye Thaddeus kwegamba waleesa abayimba n'abanyumya konze mpedde saategedde kamoga bankoze bubi nnyo kati yoyo sigenda nakwerabira yawanika omukono ne banga yoyo ina kyoyogera nagamba please guys mmwe mwonona bambi gayo namwagala okuvaawo nagamba mmwe mwonona bano abaana eyo naffe gye twatandikira bye twali tuyimba byali totally nothing naye mmwe mulaze omwana bw'aba akoze mistake nemugifuula ennene musese nammwe abantu abakulu nammwe abayimbyeko ku music kati bonna n'abayiwa obuyinja ne bahona lero katolubwama nenfuna pawaja gwe nafumera amalala lwa bigambo bya yoyo naye olwaddako ne bansimbula naye mbaleeta olonga ndi mugumba nti tebaddamu kuseka babagambyeko yeyeye kati awo saamanyi oba bannonza oba tebannonza kasana kikuba nenva katuuti naye banne naleka emboozi yonna ebikunza omwana ayimbye ekibwa yambuka wakkirira wansi ekyo saakifaako neŋŋenda kati we nali omugumu nga squad eri kakiiko mbamanyi ng'olwo Basheri n'abayingidde mu famire bamanyi olwabera bajja kunyigira waawo neŋŋenda kati
kye nali manyiko mu eyo time nali nyirira nga ndika portable size kati mukama nga yampa talent y'okuzina nga nzina bulungi kati ate nga beetaaga kale ne bwe muba baserebu nga muyimba mwetaaga abaana abasookawo batwalirize ku budde ku bantu kati mu baana abasookawo be balonda saabulamu naye nga tadi yasalaka yannyigamu olw'ekisa nennaku saali wathe kati munnange nga ŋŋenda nga tutandika nga baabalo tumunyumiza firimu bwe yatambudde nga Kamoga mugamba muganda wo nno kati muyimbi bw'omuwuliranga ku lediyo tokuba ko baba ate nawo baba agamba yatuukayo ddi kati baba tumunyumiza sitole bwe yali Kamoga atuuka n'okuntwala mu studio kati balinanga studio nga zo zibawaako ka offer okusente butono nga mitwalo 10 kati Kamoga nazintera kuba balina ssente olwo ne nalicordinga akayimba kange nensooka ntuula ku muzindalo kuba naye nakyamya luli naye natereka CD nasooka nenjitwala mu kyalo neŋŋamba maama luno luyimba lwange mukwano temulukwatangako nempulira nga ndi munene nga buli wempita ŋŋamba oba tebannandaba ku TV ndi munene nina oluyimba naye nga bonna bambuuza wayimba kinembaga nayimba kati ate gogenda mu studio ogende ku muzindalo olwo bisobola ngolo ndi munene kati obuzibu ne bujja ne tugenda mu kyalo ntandika otambula bo bali batambula ebyalo baba nandeka ne tugenda nga bwe tuva ku stage neŋŋamba ne kati nnoonyeza ki omulimu bayira ekyo ekisulwaza abaana bemulaba oba abatototo bati bamala ne bafuuka basita nga bw'ovaako ku stage nga tadi yasakuwa emitwalo 4 olwo sisinga akola mu restaurant nga nze asookawo kugambye bayimbanga bandi ya Katolwa mayiye etuse mpya kuba bali bagiyita New Diamonds Production empya omwana agenda okusooka omwana muwala ganti nga mpulira bannyanjula ng'oyogera pistato koze wow ngenda okubira bakubya obugalo naye nga gwe bakubira bamulabye ku kipande tebamanyi nnyimba we wali obulwadde ati ze sasooka kufa kuyimba nabakyamula nensooka nzina nensooka ŋŋamba ow'eŋŋoma sooka ogikubenga sinnatandika yeye nensooka netolola oyimba muziki kika ki oyo bandi naye nga nze sagala kumanya oba ali half bandi oba bandi nensooka netolola kati abantu basooka ne bakyamuka olwa gondi kemba wadde ku stage kati bwe baatuuka kuyimba basooka basse emikono wansi ne badda ku bbiya nenga itizo okay kasamba kyamudde wasoose awosagwamu maanyi netugenda netugenda kati olwagira neŋŋamba sheri ndifuukako diserebu olwo nkyamusemangu njagadde ebya sheri sooka oyimbe tonnafunayo na vidiyo olwo nembeerako ne mu vidiyo ya sheri weeri baana bagenda ku YouTube bandabamu nali nkyali kaddugavumu lwakuba tosobola kuntegeera nembeera awo neŋŋamba baba mpulira ate tutandise okuntama nze sikola linnya nali mmanyi oluyingira okolerawo kati sheri aŋŋamba ntadde bukedde nemugamba yogedde ki tuyayana agenda kubukedda tegwogamba sheri twakikola nze yasinga okukaaba amaziga nakabira wali sheri twakikola sheri tova ku TV naŋŋamba njitadde nga njagala mutima mulungi era sinti bakera ne bamugoba ku bukedde yeegoba yekka kuba naliwo story yonna ngiina nemugamba ne kati olabye otya bwe mmira pini eyeekammengo negenda nensaba sho sitangamba ne bali mulagi olwo byosaba wabisomerera mpulira talent ensika sobola okubikola kati sheri olwagira lagamba ne you can try neŋŋamba ntya bukedde naŋŋamba naye omanyi bukedde oli mutuufu ejjitya engeri gyeriko abantu abangi naye nalabye mukwano gwange ow'engabi kuba ye ab'engabi yabayitanga baganda be muganda wange mpulira alanga TV nno yaleese TV mpya kweri ng'olwo ABS ejjirira naye nga tennaba nnyo okuba hiti but yaliko naye nga nze awo ate mumumanyi nga abizaayo era nga mutya nemugamba ntumewo abizaayo abizaayo abinzirize naŋŋamba nedda kiwali otegeeza kuddiza biri byonna ebyo erinnya ddene nnyo bayire nali munyumizaako ne mugamba musajja gwe wetuuma erinnya lyadizibu nnyo nga nze kyemutyako kati olwagira esheri ne mugamba kati ntuuse ntya kwabizaayo negumye ng'omukazi kati mwebyo ebiseera nga tebakyagenda nnyo ne bagita Diamond ne bavaayo ewakato kati neŋŋamba nno ettooke liweddewo tannaddamu oyimbirawa nagenda mu TNS nti nedda kati olwagira nampa ennamba eya muzeeyi kati bwampa ennamba nagikubako nkanka ate bagikwata
kata mangu alo yenyini ye nawuli ko nze yogera mukwano nine byokola mebe bisera ali mukama sorry muganda wa Sherry Sherry no mama yo mbadde nsaba kukulaba kuba bangamba tebasabira mulimu ku simu kuonda bonjagaza ki muganda wa Sherry anti ampitanga mto wa mama na nyunja kati bwe nagenda yo nenyingira mu office mukama yanyamba gwe nasangayo nangamba chichimga yesoka kumuza how is Sherry kwanza she is fine yes sister wangu yanchaye muwenga bimunange waze jali ngamba chikati mugama badde nze wanonga badde nsabayo umukisa gwo mulimu TV kati gwo kole bichi omusajja manyinyo asobola n'okunyoma ndaba sina byensobola kukola olomata tamanyi buli kwa celebu bwo badde mweri obwa celebu buleketa manyi nti ndina mulalu bikira bwogenda first time owantu wewombeka nali hambo nnyo kati bwe natuuka nangamba naye lwakuba sinza agabe emirimu nina omukyala gwe ngenda okukwasa ojja kubeera lake wanaakuwa omulimu bw'otoofune kijja bakikutte bubi nengamba wenze ku mukazi Yiga nannemesezza okukola wano naye naguma ne muga akaleba mundaga omukyalo oyo saa zino bamuyita Madam Anne ali ku Spark TV bwe banfesinga face to face ani naye nambuza ogenda kutukolera ki onze kuko olaba Madam Anne olaba shonga bolaba ibadde yakulya kashi yabukedde ko yenjiraba eyunje ewulira njisobola oyo kati nalabanga kuba yali muto nembera open jali Yiga afulumye njisobola nangamba wa kale gendo letedde motulabe anenga mukazi anjozi demo nga jebogerako yojimanyi anti kyembuza njoza ntumyeeki kati waliwo gaigwe bayita rigani ntale nenzikirira wansi ne musanga ne mugamba what is demo sagadde kuswala eri nangamba demo nti kwe kuleeta kyolaba kyonaasobola okukola konze ngende nkikole nkimuleetedde ku CD akirabe nti kyekyo kyennyini kati atawo nensooka ndowooza emitwalo nga 2 okukwata kamera ogipangise okoleddemu babyeditinge bana ba ABS banenero sigenda teekamu zange banyima omu Yensonga wali ozirina nga siziyina era kyennaddayo nakaaba nga kyenjukira ku Sherry aba nampayo ekitundu then nalina ne brother wange ne mukabira naye nampayo ekitundu ne bagattagatta naye nga ndaba nzikubye ezzaala teri kumpa mulimu era nagikolera nakujja gina nenatinkula yeye waliwo akavulu mukama yanyamba kaali kabayimbi nga batoototo nze mumwe bentandikireko mumpeesa omulimu naye ngwagendo bayitayitamu bannakemba buulire kyekyo kati najituuma simanya tudigide kwebyesi yazo wamwe ololesa linnya kyeri lya sente eryo ntyo tulye tukyakale nemmala ne mugamba mama gyebaleko kale kati omuzindala ate nagwetomezanga nennerabiro gwayo nga ntandika jjukira njagala mbawo ekisinga kwali ku ABS ko mukazi ku ABS yapasayiga konze kwoli nangamba buno bumala bujja bakyamula bajja gumpa kumpaga nembutwalayo ne babitunulamu ne bangamba tujja kukubira bwemazeyo taddemu akasente obulamu bwange nali manyi bwentuuka ne babirabamu bagenda kuŋŋamba akagambo tukuwadde omulimu naye tujja kukubira akubira Sherry ne mugaa tewandiintumye genda eno omulimu sifunye kati nembivaako netandika kuyiiya ebirala natuyiiya ebintu byange birala nembiviirako ddala ne batwala wiiki esooka mu yokubiri lwali lwakutaano sijja naddwerabira Madam Anne lwe yankubira si Anne yawa Mr. Albert Luswata is this pista tu konze ya tukwetagana ku ABS sawa nyaze nyini timane gungu gambadde bampise kunvumavuma kumbalakata kuneeragirako gwakubiri kuntumaddemu nakubya obufaananyi bw'emitima gigeya nasooka nembukuba bonna nembooza neŋŋaabano kati kaŋŋende bajja kunkakasa ne ku luno ojja yomba nga mpulira neekyawa banatuuka bwe nti omukyala naŋŋamba si nti tukuwadde mulimu bati tukutumye ogende mu field ogenda tambula ne cameraman waffe ogende mu field kuba nagenda n'omukulu baali bamuyita aba Adam bali bamuyitani Adam gwe natandika naye kati ne tugenda kati kwe twatuukira ku Ebonies olongakwadde program yeeyo naye bakyangezesa nane TV mutujoga kale kati nga bampadde interview Ebonies yali eronchinga ku Freedom City kati ne bangamba obukwakulizo buno wammanga toleeta omuntu mu kamera nga tetumumanyi
kola interview ku basita bokka nenga madamu mpulidde tewawakana saawakana kati olwo olunaku ate leero aliko shoot yange ya video lwako nagijjayo aluyimba lwange olwalubiriisi lwe nalina okukola video ngajjukira nfokasinze ku byakuyimba biri biganye kati nga daga wa Fixio Max yaŋŋambye tukeera kukola video era namukubira daga nsooseeko kawaala naye nzija kati daga nemugamba tugende ku bichi tukwate video speed olweggulo ku ssaawa emu ndi ku interview ya Freedom City Mukwano njagala nfune guno omulimu nasooka nenoonya babosa gye bali nembagamba mumpeesa omulimu Mukwano bosa tumula mu kamera washimugamba mutima gwe gumuge nemuga gyebale kwa BS kwoli bane njagala otunyumizo bwentyo ebuzo nembimubuuza nenga kati noonya salon ye Sharon nenoonya Barnabas bosa bonna nengamba be bampeesa omulimu bwe nabireeta wallahi era tebyazanya tebampa lunaku ne baŋŋamba waliyo ko Brigato New Eagles eronchinga New Eagles kati twagala balutaaya mu kamera konze mbabuulire no tewagana kuolo nogamba ekimala kyalimu engamba balimpa nayinako n'abaŋŋumya Regan entale yaŋŋamba guma agenda olina chance olwogiyingira ABS konze eri wa chance neŋŋenda konze lutaaya aliwa munkwase booti mu ttaano yampeesa omulimu amazima lutaaya teyeeraga namperawo interview namugajje baleko mu lutaaya oli ku ABS TV live munnange gaba obitegeera awo nentandika n'okusamuka experience bampe mukwano mulina okumpa omulimu nemugamba mukyala namatovu oli bulungi kigenza kiti ekivulu nenoonya ne basasha bayi batandise obeera baserebu kale nembitwalayo lwali lunaku lwakubiri ne baŋŋamba pisatu weyayo konze am home naŋŋamba kam nenzuka ku speed engate kati bantuma ku kivulu kirala era y'interview nga byantamye olwo nege yanzekka bwe nyambuka baŋŋamba tukuwadde olunaku lwakutaano sho tetugenda giyita nga bw'ogiyita bagiyita ebiyita ekiro konze ekikulu si kyakuba ogituuma ne mu nnyingiza TV mama nyamu abekamengo obakubira saasooka bamanya ekikulu kiri nti ewakaseebaka kola olunaku ekiro ekyo mukwano natwala ennaku zaali ziwera sho yali ezanya Friday nga nnakumala kweraba nkakasoba bampadde omulimu onaku lwenneraba nakwata obutambi nembukwata neŋŋamba sooka ogimpe nenziruka ku TV neŋŋamba editor nga bwe yazanya egimpe ebyafaayo mbiterekera abaana nze nina CD za show zange ewaka mukama katonda amaalo gano kati buli lwenayitanga neŋŋamba maama tebandaba nabadde ku TV bayinza okulabanaga yono kati nagenda okulaba neebikka teryampita kyakasinako linnya kati bwe mmalako ng'omwaka erinnya netandika okunfuukira ettabu batandika okungeya yowama yoyo gwe twalabye banna ngaali ku booda konze ekyo kizibu okulinnya booda kati olulala neŋŋamba ne booda kanzireke zirabisa nnyo taxi kati nga nsirika mbabwe nti abakazi bange yoyo yatudde waggulu ku ABS nabo balinnya taxi nti ye nawuliranga oyobuse neŋŋamba kondakira nviiramu awo naye olowooza wenalinviiramu jasi nayongerako transport neyongerayo kungeya n'olinnya boodera kati kyenazuula mu media nti erinnya likutokyalinga ate nga tolina kiwulu nga tolina abantu byonna nabikola first time nga bampadde omulimu awo nalijjukira sinnafuna musaala so kankikuba ekigere paka kawala nga kinyuma nali nsula kumpi nga nze sifaayo bayira nze natwala time ewera nga seetwala nti ndi serebu obwo bwa serebu natandika bulaba nga show zange ziweze ku TV nenga kimanyi kati ndi wakabi ate ndi munene simanyi abo bakamiliyoni gwe nga neerabira wala ana ya maluga olabeko mbengo bano bo bali bawulira batera bakulu batandika ddyo okulaba kati mama wange jjukire nge kati atakulidde ddala kati batandika ne bamuteekangamu ekigambo ekigamba omwana wo kati mama wange musabi mulokole nnyo kati batandika mumugamba omwana wo kati akola bya sitaani ali mu sitaani jjukire engeri gye nali nkola mu bidigida nyambala nzenga nyambala kano ye bannange tuli ku TV okweganga amaaso koko enteeka eno ne bamuga kati mama namuga alondawo omwana wa sitaani n'owa mukama nangamba of course gwangulira sukaali gwe wa mukama muga kati bali aboogera be ba sitaani n'ekimuteekamu bwe ntyo naye nga nze nakitwala nti abantu tebagala muntu wakyuka
obulamu bali balaba bukyuse bewunya omwana wabo kala atali ku TV ega just nti abantu ne bakitwala n'okusoma taliwo eyo yensi nti ne bobeeramu emikwano ne gyewacakala najjo ne kikyusanga ebigambo oyo ffe twamuwanga emmere twamusuza twamuliisa ebyo bibaawo era nze kyembazzaamu amaanyi buli wokyuka life suubira okwogerako okukyawa okuwalana ebyo mu bye expecting nze newunya n'omuntu agamba bulira obusungu banjogeddeko olw'okuba naguza akamotoka mukwano bakyakwogerako baweetuga nga bukyali nga bukyali totumalira olupisi media ena abasinga ekintu ekisinga okweraliikiriza mu media nyambadde ntya engoye nzifunye ntya kuba buli lunaku ina pressure olugoye lweyambadde toyina kuluddamu olako wakazanyanga otya ate munnaye nze tebyasooka kunteeka ku pressure nze kyennasookanga okulowooza ndi ku TV oba nduze mbaire nze banvumirako n'enviiri mukazi jjayo ekiviiri onze mukwano nkyakola ne bannayira baagaala ne purezidenti oyo atama ne mbagamba ne mugume sirina kyakukola kati bwe nayisaawo omwaka jjukirawo ne bankyusaamu kkondo MBS nezuula talenti yange nega ne wanaasobola okukolawo nenkyuka kyenzijukira nafuna show yali ya morning show ate nebitandikanga okukola olugambo jjukira eri nkola mu biyita ekiro kati nenkowanga olwo ne tuzunga n'abaana abawera abambeererawo bayire bamentioninga bakyali abo banfuula wakabi so bamalayo naye ate abamu mbamanyi nazungako ne Abdallah Musoke nazungako ne Adamu nazungako ne Wycliffe we babaana bemmanyi naye nga olumu mbajemera neŋŋaana ate nzimbira bwereera omutwe nga yali ku kamera ng'olwo muyita taata n'ate nga naye akwetaaga ng'emputu njikolamu neŋŋaana ate nange neetaaga mbeere purezidenta njaga akajanja kugana ntambulira awo naye kyemmanyi bwe natandika morning show nenfuna boutique enyambaza kati ekintu ekyanto kyalinga boutique ne batandika giyita yange ffe tugenda ku boutique ya pistatu ane banfuula omugagga naye nga ndi munaku naye olwo nanyini boutique nga tekimuyisa bubi ate nga kyayagala yakola ssente amazima gali nti abudu yonna gy'oli weebale taata yalya ssente yazikola ge mazima bonga abantu bava ejjinja Yiga nga Fort Potro Mbalala nga bamanyi yange era nga bagamba eno yegundi ya pistatu banaerala tetumulabyeko nga twegomba mulabako ne ngaakalewulira naye nze sina capital kola ki agicreating agitandikawo owekamengo ngolo nfuuse sita mukwano kati amalo we nagalabira nti mutufu gakyandimu banominate nze nga sibitegeera simanya banteka mu categories oba zaali nnyam RTV Awards kati asibitegeera kati enva mbuuzako ku baana benkola nabo ne baŋŋamba kati Abdu yasooka okwewana nangayo manyi show yaffe yakabi baginominate nze konze kati tuli bakabi tugenda kujjayo award Abdu nambola nzizaamu amaanyi gy'oli bamugambyeko bagenda gituwa mukugiina kati mbuuzako omulala mbusimanya mu bapresenta abasinga naye nga ndaba be bantaddeko banene enga mukama katonda kati oleke ono okutwala pista toweka mmeberera basigiina ne banteekako muzenjawulo kati muze yambuusa ngamba togwa mumanyi ka stage kulu oli nomini kati ekibuuzo kyali nti ntuuka ntya ku Serena gye bazitegese siina mmotoka olina okwambala obulungi ekyamazima nakyunya Abdu nemuga Abdu nyambaza engoye ezisinga eyali anyambaza nanyambaza mukama kyeyanyambako teyampa kakondo neŋŋambaza nyambaza zisobola okulinnya boda nekasooka enzirayo ŋŋambe muzeeyi kati tugenda ku Serena muzeeyi tutambule tutya ko ye mugendeyo ku mutwe gwange ate oba mubuliddewo mulaga konze muzeeyi ngomalamu amaanyi kati nze kyenali nsubira genda sooka atuweeyo TX yetusooke tugende nga tuvirimbe baserebu batuwe bulungi awaadi yanga mukwano linnya ali boda ku kkubo nange saajeema neninnya boda ntuuka nenekuba enfuufu ku red carpet mpitewo nenyingira munda ne bazisoma kati nza we nabuukira n'awardi za Uganda ntima baziteeka mu ssente omukazi watuwe banominati nga basomye bansoma emirundi neŋŋamba mukwano ninda mpitewo kati nga mpulira njala nkoleko kumala gayimirira wali njikwate ndabe ku luzungu lw'ekammengo bwe ndujjayo saagifuna chance by the way but I'm proud nti naliko nonyi watuukakaawo byeyo media bwenti bwe nagitambuza obulamu ebintu ekyalinzemu bingi nebyefunyemu ebirungi ate byenjenyumizamu weewaawo tukyali mu mboozi ya munnaffe ya sista waffe muganda waffe abangi gwe mumanyi nga pistatu prim mama kizigo ali proud n'ekizigo kye takirina mbuzibu kakati piisi tugenda kuba tukubuuzayo akabuuzo katonotono nga tunaatera okuwunzika okuva mu kifo kino piisi kakati kugambe nantya mukama katonda kubanga nze ngobanja mpinga ate ntuge ku kizigo kubanga nze ondabikira bulungi nga ondabikidde
nga batuuka ku kizigo birungi ki byefunye mu media ebirungi byenfunye mu media bingi sisobola media gyevuma media nyinza okuzaamu abaana ababisoma amaanyi nti obuzito bw'okuyingira omulimu gwonna buba buzibu but gye kiendingira oba ofunyemu nze media yentuuziza wano wendi yentuuziza nti ndi ku office yange it is because of media wapisa abaana abasomye ebintu bya journalism bangi nnyo naye ate nga emirimu bagamba nti tegirabika okuyingira okwenyiga waawo ekyo nja kyogera bakama bange bansonyiwa abali eyo abaludde mu media mute ebifo abaana bayingire bayirawe media ziyina ebifo but the big problem gye tuyina emputu tulemera mu mitwe ffe yennyini tukanya kimu nti bannange MP alemedde mu ntebe nenaffe okuva mu bufuzi bwa wansi tulemeddemu abantu abali mawulire muludde mu mawulire mugaveemu abaana bali musoma bafune ebifo nze kyova omwana bwambuuza ndi waddemba okukola bwe nti kapaasi naye afunewo omukisa abaana babisomye naye tebabifunyeemu so media ze sigenda gyevuma gifunyemu emikwano enfudde kyendi era ndi proud ku Omugenzi Pastor Yiga awo mulemirembe alina ettafaali ddene ku kyendi alina ettafaali ddene obulamu bwange kyebuli nze mwenyumirizaamu always ndi muyita dad awo mulemirembe yali taata wange kubanga yali musajja muzadde nti ensi wabweru yali emanyi kirala omusajja oyo abamuli munda abamuli okumpi ffe twali tumumanyi kirala era nga ffe ye musajja gwe wajjanga n'ogamba nti naye muzeeyo omaye ennaku gye nnina nze banfulumya enju naye gaba bakufulumya enju yammeka n'otuka omugamba emitwalo 5 naye ng'osula mu ya 10 kati gwe ng'obaza agenda gakuwa 5 ojja sasula myezi 3 ogisasule so bwetyo bwe twamukolanga tusonyiwa okulimba muzeeyi Mulamirembe ye muntu eyakutumanga chapati kangeze Rolex nakuwa emitwalo 5 sajja yali mugezi nnyo n'omugamba muzeeyi balance wuno munnaye enfisizaawo 3.5 muzeeko Rolex ya 15 ka balance nkali nyemboda nagatofaayo zitwale gamba gwe wayayaananga ndi muzeeyi singa ntuma gano obeeraawo yali muzadde nga yajja n'agamba kyayiwa mmwe munywako gwe njagala olwali nti kyova nkugambye nti ebweru baali bamumanyi kirala fe ab'omunda kyova yatwakaaba nnyo twafiirwa omuzadde so ebirungi ebirala byenjifunyemu yenza omwana w'ekammenge yabeeranga awo nenga bannandaba ku bebe nkunyumiriza olugendo lwange okuva emabega nti olaba nali negomba kutuuka oba ku sheri oba katumba nga sibamanyi naye ate olwo okutuuka ku bebe ku bobi ye bobi nze nakolako ku mpewo nendaga nnyo ensi kyempagira nembagamba banenjagala bobi nze inanganku buza ekibuzo bobi akuwa sente merakoze mwagala kati nembeera waawo nenga ngamba wandera nga Abdul we mugamba lwaki tetukwata kushoza bobi yakola ki sho tulagaza igozi zokka ngamba tujja kugendayo naye wala kati olunaku lweseerabira era Abdul yali waawo n'alaba excitement gye ngenda okukola my first time atugenzeeyo kati omuntu eyali yatuwero kaminga amangu ndowooza ye kale ndowooza oba muntu w'abantu I don't know yali Nubianiri n'atwaniza naga Pista 2 from ABS tukuwulira ngalijja nalimba wagira kati abawagizi batuusaayo obubaka jjukira yalina abakubi be bambasada Firebase ndowooza ne batuukayo ne baba walina akaana ku ABS kakufiirako kati Bobby laba bwajja n'aŋŋamba gwe Pista 2 tujumanyi Pista 2 wajjudde tatu kati gwe ganda bandi katono ndikaddugavudugavu ekizigo kyali tekinnanoga kati nezireka wala nembagamba mmwe temunsobola Bobby aŋŋambye amanyi bannange naviira abeka wala nga walabira ddala show endala nakakasa muzeeyi ate yali agala owuliriza yatuula wansi namugamba muzeeyi tuula Bobby aŋŋambye amanyi gwomanyi muzeeyi kyokka nekimala okulya nga ndi wakabi mama saddamu kwagala kunjooga nga ne boda nyimiza njiga gwotwala serebu gwe Bobby yaŋŋambye amanyi so byebirungi byenyinza okwenyumirizaamu nti yes mbimanyi ebiringa kati pesi ebizibu tetujja biyita bibi wabula ebizibu oba challenges egizo nyingi mu media sikanga baana bagasomye bagayingire but challenges nyingi nnyo zoyinza okusanga mu mawulire ng'ate zitokyalinga nze tulina we twatuukanga ne Abdul anti ndowooza gwe nawangala nnyo mu biyita ekimu nga tukola naye waliwo namutuukanga ne muga Abdul nkube wano leero twetuyitawo omulyango ogulaba gwa NBS gwa gundi ABS bagikali
ennaku eri mu ndongo nangamba nkubulire tuddeeka ne mugana naye olaba agannyabo tetujja kuddayo nengenda kunaye muganagundi vaawo tuyiteko nangagwenga nikonzenze nga pisa to ku TV gyosiiba olaba mbuweriziyo ID kwanza my face is my ID webava bannamawulire baseke ako bakasekera gundi ku Mugenzi radio mule mirembe twali tugenze mulago kati TV zonna ne ziyitawo ne ziyingira bamaliza bagaana eyaffe oba kwalinga kutunyoma nga batulaba oba tuli basiiwufu oba twali twambala bubi omusajja sebo natwekaliza mnatugamwe out chukira bebe kutu muyaya ne yaffe natumujjeko interview ayogere ku Mugenzi kuba bali bagenda mujjayo kati batuyingira munda bwe bayingira munda fo omusajja be ya stoppinga bwati no wa kamera wange nemga asikali ja kuvayo mukwano bomanyi olugando batolumanyi kwano ja vayo tuyite wa ate no kumpaka kwa you madam who are you cause I'm pissed too aicho sasa okachongerako pista tu usimanya from where like obakubuza ntokola media chikonze from ABS TV josibola batompo ganyasi kali vayo mpiteo where is your ID madam because my face is my ID ataja kuvayo nze sisa galanga kunjoga ate yasoka baita yasoka banama yebona ne babwatuka ne basikane bebe ne bamva komana yogende my face is my ID and of course nali mutofu insiba ku air every day bwe nyimba bwe njogera bwe nkube nyimba z'abayimbi atombuze ID nze kye nasooka okulegera mze yangalo bali kubira mu field no jembali dolika kasanze ID saji wanga makuru ate nsiba ku TV ndi serebu kumbe malala gambo nyabo kati lwagira n'atuleka nagamba okay muyingire ne tuyingira etujjayo amawulire ga radio eyo nengamba nange nyingideko mbyafa nyingideyo ne tuyingira ne tubayiraba then ekintu ekirala ekyasinga okuntu ekyalinga nze bwe wayingizanga bannamawulire abalala ffe n'otuleka emabega kyanfuukiranga kizibu nga onjalwana olala nali nwanidde ku Bati Valley kalo nangamba leka tusasule ne mugagwa abasasula sikola ku TV n'ensasula kivulu mukwano vayo tuyingire n'entabuka ne mugambo ojja kuvaayo n'enkubira wa Zubairi jangu otujje ku mulyango kitabani kyo kiganye takama bannange baleka ba ABS batu sponsorize ne tebo yawe yiyo konze ulira kati obedda gwo tuganira kyo yingira ate gwa tutwala tutule wano siva ulira obujozi so media n'enjukolera mu bwenti entalo ekya kyanto kyalinga kwe kunfumita abantu bali banzijemu eriso twali mu field nga tututte gundi singa omuntu aba netegereza wano ninawo olubale enkovu yagano vaawo kati kyaka ababbi bali bagala tubbako kamera wabula kye sitategeera kyonna kye banfumita nze nawulira musayinga gufumuka wonna emotoka nenjijjuza kumbe nga bankubye ekintu naye kigendererwa kyali kyakujja mu liiso kye banfumita kyonna si kyakijjukira n'abaana be nali nabo kye baakola baddusa kamera ne badduka ku poliisi nze ate ne bandeka ne banneerabira ate omusajja n'annyamba n'ansitulawo n'antwala kalawedo kaali awo ngeri gye twali tukutte mu kyalo bwe batungisa wuzi batunga owulira bawulula buwuluzi nsooka enneerega face nebanga gye basibye enviiri ngamba ya basi kizibu kyanakyo kye nalabamu mu field ti field erimu obulamu nti twatambulanga tetulina mmotoka oyiriba boda bw'ogattako ekyokugeya bano sibe b'oku TV ya gundi ku boda ne tugiwala mpolo ate tuli bangi olumu tuli basatu naye tugamba tuwenyige tetulina zaawulamu n'ofunamu ebyo naye olunsi kiba kikuyigiriza okukola experience eyo gy'ofunamu nti byanto kyalinga naye ate nenfunamu ebirungi Wow, peace. Tukulaba kati ojotya oli mu business ya bizibu kati. Oyingira otya idea yo gifuna otya from TV to bizigo. Ofuna otya idea yo. Monna mawulire ate mu bizigo. Bwe nabeeranga mawulire waliwo natwala akabanga akawera nengarwamu nawezaamu emyaka 2. Nalowoozaako kiki kye nnina mu mutwe. Nikesinga enkyamawulire gaggwawo ate nga essaawa zino ssente nzifuna kuba maybe that time ssente twali tufuna nga mzee yasobola okukwasa akakadde n'olowooza tolina bizibu n'okatereka kati nayinako kazini wange ng'ali mu bino bya beauties ng'ate ye yabisomera ddala ne mugamanyi kanyuke nga nve ku TV olumumba sina byakola kanyukire wano nsomeseeko yes kati nansomesa nnyo nansomesa then nantwalira ddala eri gye babisomera ddala
ne batuwa ne certificate ne nvayo nenga kasanfunye kyensoma mu mutwe ne mbivaako ne ngaba kasita nayiga ekikulu awo ne ntandika nze okwekuuta ekizigo so genze negogole ne nkinywa bunyi idea y'okwekuuta eyo ejjete anti olwo mmaze okukiyingiramu nkitegedde ntandise n'okutegeera gundi kize batabula okufumba zimanyi bwe bafumba oyiro naddala owannakyo oils ezeerusa naye ng'ozifumba bufumbi ku sigiri ebyo byonna ne mbitegeera ne ntegeera ekibala kya ovacado kivaamu ki ne ntegeera ennyaanya erina side effect ku skin bweti kasita ebyo nabitegeera ne ngamba kati skin bwe nno kufiirako olwo nkyuka mwaka ogwokusatu fbs batandika kubeera na pista omuzungu ejjira kuggo batolina kyova olaba nti nze mu bulamu situunda kabina situunda hips ekintu kyentunda kyemmaze okukozesa ku skin kyovula nti nze nfiira ku nsusu situunda munnange nze pista tusiina bbina kati ndirange ntya antandika nti babange banentunda ebbina omuyaya akubuuza ekibuuzo kimwe editwabyagaana so kati kyesikola kyesitalinako idea kyesimanyi sikikola bwe mmala okutegeera gwali mwaka nga nnyingiranga nti media ngimazemu emyaka 4 awo we nakugira ne ŋŋamba naye omanyi bino ebintu nsobola obitandika tv ngimalirako obudde bungi better than okuwaako other side time nenjogera ne bosi wange mugana idea bweziti fashion is manyi nyonyo zekyenasinganga okwagala mu bulamu kwambala kasana natandika okufuna akasente nenga kati nina okwejjamu agekammengo nina okuyiga okwambala ku tv omuntu aŋŋambe waawe yo smart bayirenze bwe bampaananga ng'enkya kijja kumpa neze nnina kameeza nzijjeyo era ngula olugoye mbeere smart kasita nze ompaana kati bwe namaliriza ne mugamba manyi muzeeyi kansooke ntambulire mu fashions nensooka nange era nasookalanga botiki yange kati ekyampa amaanyi ne ŋŋamba be nali nangira engoye nga nnyimirira ku tv bagagga olunaku lwe natandika olanga olugoye omuyaye yalina 40 yasooka okumpabula amaaso naŋŋamba namugamba naye kana akateteeyi bwoba okagadde kasange ku namba yange ku whatsapp wet yampeerawo naŋŋamba luwammeka konze bwe ziti ku mobile money yali yazitaddeko ddoli omutoolo tatudde nenditeeka ku taxi konze nga nafiira ddwe obugagga wenzibuka kati ka support kava ewa boss kyova nti mbagambye always omusajja oyo tuli ffe twakaaba nga twafiirwa taata waffe pasta Yiga ne support nenjifuna okuva ewe naŋŋamba kyoga kati basobola ozigula kati gira botiki yowesiga ebisigo weyerusa ebisigo byobimanyi wabisoma tofiirwa chance ekintu kyomanyi mutwe nakyo kikole mubitwale nga okola ku tv inayo side business naŋŋamba bwenadde waka ku kitanda nentula byonna nempulira nga binnumya amatu byentakula neŋŋamba okay ninokeera ku makya ntegeera ekyo kukola entandikawo okwebuuzaako abantu bannanga edduuka galiwa batandika batya business otandika otya nembiteekawo byonna ne biwera nentandika emirimu gyange kati buli muntu ambuuza banaye ate kati ekizigo wakigatta mu tv but I'm proud of my kizigo sikiina mbuzi tokiina mbuzi as long as bwentyo bwentandisa nenyingira mu kizigo kasana neyerusa bayira emirembe gy'okutusekerera mbu tweyerusa ejo mwandeetera abantu okubanga jagwa already ati nti nze bwe nayingira obufumba wekyantwa kyalinga bukesi tontwala speed tukyalina empisi abangi gemumanyi nga pista to cream mama kizigo akonze nkongerako yali proud nakyekuse weewaawo munange ensondabikidde bulungi Thank kakati pisi twawulira mikolo omanyi celebrity life abasinga obungi obufumbo tebukola tebuwangaala munange gwe okikuumya ote okutuuka ate nga watuka ku level eyo nti omwami mukyadde waziti kukyala nkwali kukyala naye kati ekitulumya omutwe mutusobera abantu abaana ba media tebafumbi bafumbiddwa bavaayo tebikola ndakika ntononya abayabuse dda amwe mubasabire gye emikisa emibi tujja fumbirwa tetuwangaale nebaza omwami wange bayirawe yebale kunkima waffe yebale nakuŋŋumira bayirayo omwami wange yalwawo ng'abuzibwa ebibuuzo ebiwera pisitatu oyagala woko abs kati bange yagenda akibateeka munabaga pista 2 sawa sa pista 2 nina peace mutese wange era yakyogera nnyo ewaka nze ndi mukyala bwenzire ne balimba mbawa tv mbawa media era onsanga kunninyako anange nkulinnya bwenzire ewaka ngamba I'm sorry oya dance jako wae kakati peace tonyigira mutoke kino ekyekizigo yakigumiikiriza ye akiwagira nakyenaaba nakyo no omwami wange kati alabika yakwanaakwanye muzungu kati obulamu bwa nalwana nakukuta n'ekizigo
nga bwe mukyalirako ewuwe nga ngenda ne Vaseline atuyagala kumulaga nti ate ndeeta ekyerusa amanye nti neeyerusa kati obuzibu bwajja nga waliwo lwe yantwalako ewantu ne tulwayo ne ngubirira ne mugamba amazzi geno galaka gandiba nenpayiriza amazzi wetha naŋŋamba ne gakuddugaza nze ng'olredde ndi mweru nga siguba konze gwa omubiri gwe gwa kisajja kati ogw'ekikazi guba munafu kumba olwo nnwana nakizigo bange bayirayo yatwala emyezi gyaweranga ekitundu ky'omwaka okumanya nti neeyerusa kati then bwe yawuliranga nga Nange ebizigo byange yamanya nga ntunda nakyo kati ye teyakifokasingangako engeri gye yabeeranga bize mu bibye ne maiza ne muganda ndi mu kizigo ekyeyerusa nze Nange neeyerusa yawulira atya yeewunyanga anawereka kati wakuba kyamuconfusinganga ng'ewaka waffe beeru bayirawe kati ewaka waffe mulimu abeeru tuli mixed mulimu abeeru mulimu abaddugavu kati nze bayira ekyantandisa n'okweyerusa kunnyingiza nnyo mu kweyerusa tokya gye nafuna mu kusoma nga abaana baŋŋambanga ku ssomero ne munnange weeyerusa konze neeyerusa kiyinza yeesiga biseera byetwali tukozesa nnyo bino bijjeri by'abaana naye ngeno kafeesi kange kamyufu kati ngeno ndi muddugavu ate omuddugavu omubi oli omusiiwuufu neŋŋaa n'ekituufu nange we neeraba mu mmira nina kala bbiri abaana batuufu neŋŋamba kati nina okubalansinga olususu kizigo yitawo nenkikwatamu kati we nakikwatamu kati omwami wange ye abimbuuza naŋŋamba naye kati kituufu okwata mu kizigo kati kyamusesanga nga buli ekigambo kati wakwata mu kizigo nemugaa kyekituufu bw'oba onanjegalanjegala tewayagala kizigo amazima nkikwatamu yasi namala nakikkiriza nti ate ebizinesi gyentambiramu nakimanyira kakati bizinesi eno okimazeemu bbanga ki era products zo ziri zitya bizigo kika ki byoba nabyo ebbanga lyo litambudde eriwera then ebizigo byensinga otambuliramu byerusa nenakyo ebiseera ebisinga nfuna abantu nga bannakyo nga bwogamba muntu ayina embalabe bafuna obuzibu bungi nnyo ng'atejjukira bagamba tetwagala kweyerusa abantu abo babonaabona nnyo asi byonna because nze mbalagira treatment z'empeke then nembasa ne kukkirinza tulina kkirinza nga tezeerusa nga nazannakyo naye nga zikaza ekintu kyemmanyi ekiyina okulwana nga kyerusa eba sports zetwandise enkovu z'embalabe ezo omukyala ne bonaatambula paka Tanzania ekintu ekizijjako kiba kyerusa enkovu zenzijjako nkoma ku namusuna n'ez'embalabe baneze sijjako nkovu za accident ezo ezizimba ezazimba ziti sijjako nkovu enzaale sijjako birthmark ebintu ebiseera ebisinga abantu bwe bawulira ng'olanga scars bo bagamba nti ebyo n'obijjako naye ng'ebintu ebijjako ne zino zenjogerako ez'embalabe n'eza namusuna byerusa tebabalimba temutambulako ewantu wala ne bakufera biba byerusa because kirina kufeedinga nga kyeruka paka ne kirya skin paka munda but bw'oba mugumiikiriza skin eyo osobola ogizza mu nnomo tulina oil agizza mu nnomo neekomawo ku nakyo kkalayo bwetyo bwe tubikola then ne tubeera ne products z'abaami nga nakyo ddala bw'omwami abantu gye bali nga muddugavu naye nga alina kkala ensiiwuufu n'omugamba ogiraba eyo kkalayo nungi era oli proud nayo naye tusobola ogiwa ekizigo ekyannakyo n'obeera ku nakyo yo naye ng'onyirira ate neetereera bwetyo bwe mbikola kati pisimpulira ate bano banneyerusa simenya bunaku osimanya buno buganyi obugalo buganyi anti kati tulina products ez'enjawulo abantu ze bajja bakozesa ebizigo ne bibookya ne bakola buno bukooni buno nze buno bwensinga okuwakanya nze era Abdu yasekangako nga buli kaseera ndaba ndiiti nemuga Abdu nkuuta bugalo temuneesikolagana na ngalo zikonye ganze wano kasita waguba mba ndaba onzise skin yonna nze sikkirizangako namakula kunkuba nze neewunya omukyala notambula ne namakula nga ya black ekwetoolodde ebyo ebimu ku bitabbyute yaffe omuntu atandika okugamba abalongo bakwokeza ettama naye nga munnange olina namakula so kati ebyo byonna nze nsinga kubivumirira era mbiwakanya abakyala mbagamba guno omulembe gwaffe gwakwefaako wetwefiirako omulembe gwaffe gwakwefaako nakunyirira wobeerera ne bugumu n'ogamba guno omulembe abakyala twefaako tukola kati lwaki teweefaako sente zo n'otoolako ne weefaako nze nvumirira nnyo omukyala ateefiirako ddala weewaawo tugamba nti abasajja baffe nabo bazungazunga weyakulese ku makya oyina nappi omwana mu mutwe omusula omwana akufukidde akalenga kano wakasiba ekituttu olw'okuba okekkereza ze bakwadde ezo kukameeza n'owuluttuluza bamaama muli mikwano gyange ezakwata ku kitonde ekikyala nwana nyinza n'okukuba nze saagala akwata ku mukyala naye ate bamaama sigenda koowa bagamba nti musituke muve waka mukole
bannange omukyala yenna guno omulembe tulekerawo ebintu by'okukaba bannange bansuulidde abaana nabo baluma mukwano nga naawe tolina za ice creams obawa musituke ewaka mugende mukole mwejjeemu laavu ebabikka amaaso ng'ogamba nti nze pawange yaŋŋamba taagala mukyala akola yaŋŋamba ayagala mukyala asowola mukyala obwavu gujja kuluma odde ewammwe ku lujja ate bakugatteko namba 2 nga ye akola asiba mu kibuga yeevuga asira eyinga otandika okudda ku mwana w'abandi mbu yankubako malaaya tojja giyita malaaya gwe atayagala kola gwe bulwadde gwe buzibu abakyala abo balina omwejo omukyala alagama mu nze baŋŋaana okukola musajja mukambwe walira omuyimirire maaso omugambe ffenna tulina ogifuluma tukole yes kakati peesi nga tetunava mu kifo kino njagala abaana ab'obuwala kosa n'ab'obulenzi twagala nnyo basuula mu guluka n'abakyala bonna abali eyo obawa ntanda kijja obasibirira abaana ab'obuwala number 1 kyensooka obbagamba okwagala ebyamangu kyekimu ku kisudde basisita baffe mu buvuyo zenna byemmanyiko that's why story njiresi abaana ab'obuwala baagala ebyamangu ekintu ekyo nno kirimu bintu bingi ebyomangu number 1 nti nze siriyagala musajja atali mufumbo n'omubuuza question 1 kiki ekikwagaza omufumbo because aba akoze ku mugagga yeevuga abagamba bolusa amanyi ebintu byabayetaaga bintu bye baba baagala biba bitono nnyo Irene nja twala bbaawo because avuga muyina ku ssente mwakola kati yakyatajjukira mu bwongo nti Irene mwatoba from 0 up to wemuli kati ate ebyo amaanyi go gayingirira tusanze mu baganda baffe bafiiriddemu nze sijja kuwaana ddogo nti oba digulumiza naye ate eddogo gyeriri mukyalo obusungu bwe bumukwata obungi agamba kutema sijja kutema naye kankuloge nkufunyulula eyo feesi efaanane ng'eyekikere oba kudibye busungu bintu bingi nnyo bye basanga kati abaana abawala mulekerawo okwagala ebyamangu mubikolerere kola try nga your best ogambe nti wano mpitawo ate sijja nnyoma mirimu wano fridge nsobola ogisimba wano mu lujja tulirako nti mu Uganda wano tutandika etutulainga ensi endala nti ensi endala kizibu nnyo kyakutandika business tulirako nti mu Uganda weekiri simba fridge wogisimbye otandika otambuze juice akabinako maama bali kalaba olulala wadde olina kanene nefiga ebyo mbigamba abaana ab'obuwala obugumiikiriza olina omusajja oyagala ebyamangu musajja watu yeewaddeyo atryinga his best asooka nakuweeza enviiri nakugamba essimu oyagala maaso 3 nesooka ogumiikirize guno omwaka n'ogamba guno ogusajja gulaka gusiru nnyo kyeyune wankwanyi nzija wamma bebi ebyamangu obiwulira bwe bitutwala olwopaddeko eno kati ate abakyala balina obuzibu agamba ne mugano sivaamu olwo ayina amagulu ati enafumbayo nafumbayo mu myaka nga3 aba asaba bbaafu kana omusajja n'asaba ebbaafu n'oweeno n'owulira akatunda bwe kavuya bwe bulwadde so kakati ekyo nkibagamba nti obugumiikiriza okwagala ebyamangu abaana ab'obuwala kino nkibagamba buli lunaku kino nkibakomekereza era mbagamba twagala okukola tonyoomanga mirimu ate n'ekirala mulekerawo enkwe n'eŋŋambo obudde mubumalira mu ŋŋambo nze bayirayo Irene bw'ojjeewange n'oleeta olugambo nsalako percentage eya 10 nenkugamba badde olina ekikuleese anti ndaba ontwalidde ebyokukola kati nanda ku social media nnoonyeze bakirayanti b'ebizigo ate bw'ombulira musimanya bwe bakukoze bwe bati ommalira obudde obwonoona abaana abawala muyina olugambo mudda mu nkwe kwerogaŋŋana bwe muteewa amagezi kulwanira basajja ntwala woono ebyo bye muddamu so sijja kigamba bonna bayinza okuba abandaba bo bategeera ne bamuvinga obulamu ne bweyongerayo ekirala kino nkibagamba obufumbo nga tobuyinaamu si future waliwo kye bayita okupretendinga n'ogamba njagala mbakakasa I'm fine my dear vaayo obulamu bonna ffenna gye twatandikira twatambula obulamu bweyongerayo nze kati kankubuulire obulamu tuyina butono ku nsi naye ate okubusanyusa tekisinga buli wobeera mu maka ng'ogakaabiramu akatambala gukomyewo kyokka guva wannandujja n'obeera mu ebyo bikwonoonera obudde oli ku musajja nga temweyagala temwesigaŋŋana muvinga obulamu bweyongereyo otandika okola ebibyo nze nkigamba nnyo abakyala obufumbo nga tebukugasa tebulina kye bukwongerayo olaba efuture tegaziwanoba mbibagamba nnyo ne kumpewo ne bayomba byebyo gye nnyinza okugambako ku baana ab'obulenzi mulekerawo okwagala obbawasa
bagadde nnyo mbawasa ensangi zino. No kino nkibagamba ate nga nze siri muzannyo. Abavubuka abaana ab'obulenzi mulekerawo okwagala obbawasa. Bannyinaffe bafiiriddemu ebyo ebintu because temujja ku maintaininga bakyala abo kye baagala. Omukyala oyo watuuka okuteera mu ssente okwagala byonna ayagala omwagale nga bw'ayagala because yakutwala. Kati ate abaana ab'obulenzi kasita akyamukamu katono neyo kuba perfume yakakadde ngolo takumanyi. Ayayaya asooka n'agamba ye kino kati kinnamukadde kinneduumulirako n'asooka alaba Natina owakabino omuto azze kati gwe aba takyakumanyi. That is the big problem. Singa abaana abo babeera basobola okumaintaininga ekyo ky'oba oyagala awo nsobola bawagira nti mubaagale naye abaana ab'obuvubuka mugenda fiira mu mivuyo sinagifiira mwagifiiramu dda abasinga babaziise lwakwagala bashuga mami muyiga okwekolera muyiga okwetandikirawo bizinesi ekyokubiri abaana ab'obuvubuka muve mu bubbi mwekwese mu bubbi osanga omwana omuvubuka ng'ayambadde ng'ali smart nawe n'ogamba omuvubuka waaw nanyakula akasimu really onyakudde essimu ya mitwalo 2 egenda kussa future yogise kyokka oyina nnyoko ne kitaawe eka mmengo gye wamuleka akuyinamu future alowooza omwana yagenda Kampala kukola ebyo byonna muleke kwevuma mbu ate simanya Uganda mwe tuli teriimu amakulu mwegali mwebizibu emitwe gyammwe engala bitegyagala kukola Kati peace weewaawo tukyali mu lugendo lwa peace bakasitoma abo b'abantu abandyagadde okufuna ekisigo kyo kino bakufuna batya era bakutuukirira batya tubuulire. Wano mu Uganda tulina ettabirimu najja nankumbi ono edda tubaddemu n'obuzibu ng'abantu baferera mu linnya lyaffe n'abasinga twabihandlings abantu abasinga twabatuuseeko abantu baffe ekyo kyembaga Uganda ekyalina ebizibu by'amaanyi oli mu bizinesi tatuntobye nako akannya kaamaama kati nsanga branch mukono eriko pisi tatu bite center omukyalo omubuuza agamba nange nali njiyansi oh my goodness so bambi kino nkibakubiriza bannayuganda bannange abali eyo abali Bulaya abali Dubai abali Saudi Arabia nina branch eriemu mu Uganda tulina Janankumbi Ntebe Road opposite church ya Seventh Day okujjako tukola deliveries enamba zange z'essimu zo 704 35 22 85 bojja ku WhatsApp manyunyumya na piece 3 y'enamba esembeyo 85 0704 35 22 85 bwe sta ku recording la n'otampulira na ddoboozi lyange mikwano temuddamu weereza sente kutandika kawa amaziga nti nze namuweereza omukyala n'antumeza ebintu ng'ate si bibyo bamba baweereza lebo nga si zange ankubira video n'ogamba wakati enamba entuufu agijjeewo ate mu kusooka gy'ataagijja bakasitoma twefuge naye nga bambi mbagala nnyo mwebale kunfuula wakabi. I'm proud of you my customers bannange mbagala nnyo naddala bali wabweru wa Uganda abali mu Uganda wano abanfudde kyendi bafaani bange eriyo abantu abakyampereza message up to now peace tatu bannange I'm your number one fan bannaye nze nkufa byoseka ku TV bye binkuba kwegana ogaba nenga nkyali wakabi munakamengo ne bambi mbagala nnyo gwe kyoba omanyi abampagira mbagala nnyo abatuvuma ku social media tuyina ekizibu ky'amaanyi mu Uganda abatuvuma ku social media kyokubagamba wallahi sikiri naye nga nze akapeesa ko okublockinga nkyakayina njakkanya bablockinga I'm following if you love me if you don't love me leave me alone yali mugenzi no pastor Yiga yakaleka yagamba if you love me if you don't love me leave me alone. Okay kale kewe wao hembozi yaffe ne mama kizigoza nawe mwizira kozi yali proud nacho pista 2 cream wa pista 2 beauty center kwegambe ababulidde location he ali Nange woka mu ggwanga wano Uganda so gowe dawe nali joli mukwano bote bugino kubanga omufuna enamba ze yasikuwadde nolwalo tugenda kubanga tusukako wano weto tutambudde ne timu ey'olutambula mu Uganda gowe nanno mukwana yeetaaga kubanga otufuna genda subscribing ku channel yaffe olutambula mu Uganda programu yatasobola mugenda kubanga okifunira ddala bulungi nnyo ensigadde nze Namanje Irene akombe atakomera.